Entambula esanyaladde ku luguudo oluva ekyabakuza Bukomansimbi Mateete okutuukira ddala Ssembabule oluvanyuma lw'olutindo lw'omugga KYOOJA okubomoka. Olutindo luno lubomose mu kiro ekikesezza olwaleero oluvanyuma lw'ebigoma ebyatereddwamu okulemererwa okuwanirira amazzi n'ekiviiriddeko kubadde kugwamu. Abantu abakozesa oluguudo luno basanze akaseera akazibu nga tebasobola kusala era abava Bukomansimbi tebasobodde kudda Mateete ne Ssembabule bwe gutyo. Abali Ssembabule tebadda Masaka atubaira tugera kufunira mu luddawa. Naye tusaba gavumenti eveeyo efunvubire etukolera oluguudo luno nga lwa kolasi kubanga lugatta disitulikiti. Tetugenda kufuna buweerero okujja nga bakoze bridge eri standard ku KYOOJA wano. Bano basobeddwa oluvanyuma lw'okumala akaseera nga beebuuzaawo okuyita nga mu bano mwe mubadde n'omubaka akiikirira essaza lya Mawogola Goreti Namugga. Bino we bijjidde nga gavumenti kyegyewo ekitongole kya Yunuro buwumbi 2 okugaziya olutindo lw'omugga guno lutuukane n'omutindo okusobozesa abantu okulukozesa obulungi. Yunuro oluvanyuma lw'okufuna ensimbi zino yawa kampuni ya Azu Properties Limited contract okugukolera nga yagutandika mu mwezi gwa Desemba omwaka oguwedde nga yalina okugujjako engalo mu bbanga lya myezi 6. Naye kitwewuunyisa nti gavumenti yayisa obuwumbi 2 mu bukadde 8 okukola oluguudo luno naye ekitukubye enkiku okusanga oluguudo luguddemu n'abakutu banoonya okutuyamba bazibe wakiri ekituli kino kitulabako n'omubadduse. Abamu tulina abalwadde bamulumuza naye kati essaawa ya leero bagamba nti okuyisa Bukomansimbi ogenda okutuusa e Mateete baagala emitwalo 2. Abatuuze balumiriza kontrakita okukola emirimu mu ngeri eyagadibe nga lye nga mu kifo ky'okuyiwa malamu ku lutindo baayiwako ttaka lya kaabuyonjo. Ettaka babisaba na busabi nti tusaba wano ku ttaka ne babawa ne bayola ne bajja ne bateeka wano naye ng'olusi emmalamu gwe baali balina okuteeka wano malamu gwe baayiwa wano kirakanuza ttaka lya toyi kubanze nafunye ne ku akisidenti eggulu lwa ttaka lino nanunguse n'okunukanuza ebibundo obiraba. Bassentebe b'eggombolola okuli owa Kibingedde obwanika n'ow'Emitete Beekabyayi bakukulumidde kampuni eziweebwa kontrakiti okukola enguudo mu bitundu ne bakola kanaggweramu eyo. Twalutongoza ne batuga nti bagenda kulukola baluyeko omumalamu ebitundu ebimu naye tewaliwe baayiwa wadde ejjinja erimu tewaliwe baayiwa wadde ejjinja kyokka n'okulukola obukozi okulukalakata obukalakasi balumalirize era twamala kwekalakaasa. Omubaka Namugga asabye gavumenti okwekenneenya ng'abantu beewa emirimu. Kyabulabe nnyo okuddira abantu abatalina busobozi embaawo mirimu gya gavumenti. Twatuuse wano ssaawa 2 abayunura tewali n'omu alabikako tetunalako yinginiya yonna. Richard Byamukama akulira Yunura mu kitundu eky'e Masaka bw'atuukiriddwa akakasiza okubomoka kw'omugga guno n'ategeeza nti kampuni eyakwasibwa omulimu guno ebadde tennamaliriza. Bagiyita Azu Properties Limited era abantu abo tubasaasidde nnyo naye nga tubategeeza nti kontrakita ali ku ground ssaawa zino okulaba nti mu nnaku obutasukka 2 emmotoka zijja kuba zisobola okuyitawo. Asabye abantu okugira nga beeyambisa oluguudo lwa Mbirizi Mateete Ssembabule okutuusa nga banogedde ekizibu kino eddagala. Fiona Nannyomo yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.